Ekigendererwa. Aida Namuyomba mu mbeera gy'alimu ey'okuba n'obulemu. Alina abaana batano b'alabirira awatali amuyambako. Kino kye kyamuwaliriza obuteesaasira. N'asalawo omulimu gw'okulima n'okulunda gukwate kannabwala. Ndi mukazi mulimi, ndi mukazi mulunzi, seekwata ate naddala ebibiina bino byatuyamba kinene. Era nze mpakasa nnyamba mu kutema kinnya. N'ensimba n'enkoola. N'abaana bange. Si ye yeka. Flavia Bakwasa neyambuulidde okusomwaza kw'obuvunaanyizibwa bw'alina ewuwe. Ekisooka mu byonna kusomesa baana. Ekyo kye kisomoozo kye nsinze okusanga. N'ebyetaago by'awaka. Nga nze nina okulabirira awaka, nina okugulira abaana ebitabo, naye ate nga ennyingiza nga ntono. Bano be bamu ku bakyala ebyetabye mu musomo ogwateekeddwa ekitongole kya National Association of Women's Organizations in Uganda oba nawo nga kiri wamu ne FIDA okubangulwa ku ngeri gye basobola okukolera awatono kyokka ne bafunamu kinene. Ng'okulunda embizi ezo, ntegedde nti buli mbizi eyina ekipimo ky'erya ate eyina ebika by'emmere byerya mitendera. Era kati amagezi ge ngenda okutambulirako nga ne bakyeya nze nga nnyengeza ebijanjaalo. Kubanga mbira bawali byengera ali nga tibadde muki. Naye abakyala okufuna emisomo gino gituyambako nti bw'abeera omubangufu najja n'afuna kyafunye. Kikuyambako nti nawe kennyini akukola pulaani ey'okukola ki ey'okugiraga mwami nti ekitooke nasomye ku gundi y'ekitooke tuteeke wali ekitooke. Omusomo guno gubadde ku bulamu mixed farm eggayaza gye bakulungudde ennaku ssatu nga basomesebwa mu kulunda ebintu eby'enjawulo omuli enkoko, ente n'embizzi nga kw'otadde okulima. Twakola assessment ne tukizuula nti abakyala balina emirimu mingi nnyo gye bakola. Naye twalaba nti we twatandikira mu 2015 abakyala baali bakola bukozi bintu gadibengali ng'ate weewaawo obuvunaanyizibwa balina bungi. Gavumenti naye erina enteekateeka nnyingi ezitunuulidde okutumbula embeera z'abakyala kubanga bangi balekeddwa ennyo emabega naddala abali mu bitundu by'omu byalo era nga kirowoozebwa nti singa embeera z'abakyala zitumbulwa kyandiyambako ne mu kulwanyisa obwavu. Habat Kamoga, NTV ku ssaawa emu.